okutandikira wanembuga Kamalabyo na Wabuganda Owekitiibwa Charles Peter Mayiga asabye olukiiko luteekateeka empaka z'omupiira ez'amasaza n'abantu bonna abakwatibwako okufuba okutambuliza empaka zino mu kitiibwa eky'Obwakabaka. Bino Katikkiro abyogedde aggulawo omusomo gw'abaami ab'amasaza ku nzirukanya y'omupiira ogw'amasaza ogugenda okumala ennaku ebbiri era nga guyindira ku mutimbagano mu nkola eya Zoom. Ekikopo kino eky'omupiira gw'amasaza kya Bwakabaka era tukiinako obuvunaanyizibwa obwenkomeredde, n'olwekyo tulina okukikuumira mu kitiibwa kyakyo, buli omu ku ffe ng'atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe mu ngeri eweesa Kabaka ekitiibwa. Singa tunaakola, singa tunaategeko omupiira gwakamaliriza ogusembayo Ssaabasajja gwajja Okugulawo, enteekateeka ekuuma ekitiibwa kya Kabaka, enteekateeka eyo enyweza Nnamulondo. Kale okuteekateeka omupiira guno gugendereddwamu okukuuma obumu bw'abantu ba Buganda. Omupiira guno gwetabwamu omuntu ne bw'aba Muyindi ne bw'aba Muzungu ne bw'aba Munnalwanda, kubanga Kabaka si wa Baganda, Kabaka wa Buganda. Naye enteekateeka ze tukola ekyo zikijjayo, ekitiibwa kya Kabaka tukikuuma. Kyetwagala kutegeka mupiira ng'ate guweebuula nnono ekyokulabirako. Waaliyo omupiira wakati wa Buddu ne Mawokota, ndoza gwali mpiki. Abawagizi bagenda bawemula abantu buli gwe balaba, bagenda bamukula ebigambo gambo. Kaakati ekitiibwa kikuumiddwa kitya nga weesittaza abaana abato, naye n'abantu abakulu tebabawemula, naye ate olwo abaana abato ekitiibwa tuba tukikuumye? Bino byonna bye tunaayiga okuva wano, nsuubira tujja kubizzaayo bituke n'okubawagizi. Nabe ensonga eno bagitegeere nti omupiira guno gwa Bwakabaka gulina okulaba nti guzannyibwa mu ngeri eweebuula nnono obuwangwa n'okutyoboola Nnamulondo. Mu ngeri y'emu, Katikkiro asabye abaddukanya empaka zino okuteeka nnyo essira ku mpisa okuyambako abavubuka okuzuula ebitone byabwe mu mpaka zino, kubanga emizannyo kyafuuka kya ttunzi era nga balina n'okukuuma n'okunoonya bannamikago kiyambeko empaka zino okukuuma omutindo. Weewaawo omupiira muzannyo era ndowooza abantu 8 ku buli 10 bayinza n'okuwera 9 ku buli 10 abagenda mu bisaawe baagala kulaba kuwoomerwa kapiira, okulaba obukugu bwa Emmanuel Okwi, okulaba obukugu bwa Dennis Onyango kazi ya umude, kyekisinga okututwala mu kisaawe ffe abasinga obungi. N'olwekyo omupiira muzannyo, naye kikulu nnyo buli akwatibwako omupiira naye n'emizannyo emirala, nti emizannyo kya ttunzi. Era bw'otunuulira kaakati mu nsi ezaakula, bajja kukugamba nti kasookedde Sir Alex Ferguson ava mu Manchester United, ttiimu eyo yakasaasaanya essente zisoba akawumbi ka pound ku bazannyi. Singa si kya ttunzi tebansaasaanyiza ssente nnyingi bwe zityo, naye naffe abatalina kawumbi ka pound, abavubuka ab'emyaka 2 abawere abafuna 500 ewiiki bali bameka mu Uganda? N'olwekyo lukakutunuulira kiri ne weenafu yagwowa wano. Wabula samba bulungi omupiira naawe bakugula ogenda ofuna 500 ejja pound ewiiki, kubanga kisoboka. N'olwekyo emizannyo kya ttunzi, era abavubuka mwefubeeko nnyo okuzuula ebitone byammwe. Ate omutindo gwesigamye ku bintu bina: ekisooka mpisa, ekyokubiri mpisa, ekyokusatu mpisa, n'ekyokuna mpisa. Ebintu ebyo bina kasita bikolebwa. Empisa mu bakugu, empisa mu bazannyi, empisa mu bagulamula, n'empisa mu bagulaba. Minisita w'ebyemizannyo mu Bwakabaka bwa Buganda Owekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu agambye nti bateeseteese okuteekesa mu nkola amateeka aganaasobola okukuuma empaka zino n'okuzitambuliza ku mutendera gw'ensi yonna, era n'akakasa nti empaka z'amasaza ez'omwaka guno 2021 zaakubeerawo. Mu kuzimba ku product yonna mu kyasa kino ekyabirimu ekimbasibo ne bannyabo, twettanira obukuku era mu kkowe eyo kye kituleeteesateesa Obwakabaka ne butuwa ensimbi babuyita mu ggwanika lyabwo, tusobole okuzimba obukuku ku mitendera gyonna. Kye kitukozesa amabago ag'enjawulo mu nteekateeka ez'enjawulo ng'Obwakabaka nga bugenda okubabuulirira nga maliri ge tuzimbye era ge tukyaze okusobola okusitula product yaffe zonna n'enda n'emizannyo gyonna okugizigula, n'okiteeka katale abannaffe abavujirizi basobola bannabikago abasobola okusaamu ensimbi. Kusookera ddala tuli wano nga tulaga olubakakasa nti omwaka gwo okufaanagana n'omwaka oguwedde tujja kusobola okuba n'ekikopo ky'amasaza wakati mu kusoomoozebwa masaza ka 2021.
Pochino Judi Muleke kulwaba miba masaza asabye abadduka nyempa kazino okuteeka okuwuliziganya eri abantu bonna abakwatibwako ensonga z'empaka zino kiyambeko okuzitambuza awatali kusika muguwa. Pulezidenti w'ekibiina ekya FUFA era nga mubaka mu Parliament Injinia Moses Magogo mwabadde akulembeddemu okusomesa ku bwakitunzi n'obuwagizi agambye nti okukuma omutindo ogw'empaka kye kimu ku bisinga okusika obuvujjirizi eri empaka. Naye mu kunoonya ssente ebintu bibiri ebirina okukolebwa. Ekisooka olina okuzimba brandi kubanga esente eziva mu bavujjirizi oba ab'emikago ziva okusinziira ku buzito bwa brandi yo. Brandi bw'eba tezitowa ne bw'onaatambula engatto n'eggulu beke togenda kufuna sente. Ebiseera ebisinga tutandika n'okutunda nga tetunaba kuzimba brandi. Ekituufu kiri nti olina okusooka n'ozimba brandi bw'ogenda okutunda weeramula. Kakati obuzito bwa brandi babulabira ku ki? Babupimira mu lita, mu kiro, mu kilomita. Obuzito bwa brandi bupimira mu bantu abajettanira okwagala okugirya oba okwagala okugikozesa ebibye bibawa. Bwe banga brandi y'amaanyi abagigoberera baba bangi. Bwe babanga bagigoberera bangi ne bakitunzi bajettanira. Bakitunzi bajettanira ekitegeeza naawe atunda osobola okufuna ensimbi nnyingi. Nja kuwa example, olwoza lwaki Premier League olwaleero bagitunda obuwanana n'obuwanana bw'ensimbi? Kubanga mwenna mwenna abali e Uganda ne mu kyalo wa mwenna mwenna mwetandira okulaba Premier League. Nyini ntebe wa Uganda Premier League Bainaman Bernard yomwera kubasomeseza mu musomo guno kumulamwa gwenzirukanya y'omupiira era omusomo guno gukubirizibwa nyini ntebe w'empaka zino ezamasaza Haji Sulaimani Sejjenge era gukyagenda mu maaso. Musaza Kyaddondo Ssaabalamuzi wa Uganda Kyagwamoi Alphonse Owiny Dollo ajewo embeere y'okuyimiriza jali yateeka ku Kooti okuwulira emisango egivunaanibwa abantu ab'enjawulo mu biseera bino ebyali bisaanikiddwa omuggalo ogwava ku bulwadde lumiima mawuggwe. Ssaabalamuzi Alphonse Owiny Dollo yali ayimirizza eby'okuwulira emisango gino naye nga kaakano agamba nti okuwulira emisango kulina okutandika okuddamu naye nga kooti zirina okuteekebwamu enteekateeka ey'okwerinda obulwadde lumiima mawuggwe. Naye emisango egyekuusa ku by'okulonda nagyo omulamuzi yali alagidde nti giyimirira okuwulirizibwa olw'embeera eno ey'omuggalo gwa COVID-19 eyali ezzeewo alagidde nti nagyo giddemu okuwulirizibwa okuva nga 16 omwezi guno ogw'omunaana era ng'omulamuzi omukulu Principal Judge ajja kufulumya enteekateeka mwe ginaawulirirwa. Ssaabalamuzi mu nnaku ezisukka 40 ze yali ayimirizzaamu eby'okuwulira emisango gino yategeeza nti embeera eyaliwo mu Uganda ng'eva ku bulwadde obwa COVID-19 yali tesobozesa misango gino kugenda mu maaso na kuwulirwa nga n'entambula yaabo bennyini abaali obutereevu mu misango gino yali ezibuwadde. Wabula oluvannyuma lwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa okulangirira nti addiriza omuggalo bw'atyo Ssaabalamuzi Kyavudde alambika kooti okuddamu okuwulira emisango. Musaza Mawogola abatuuze mu kabuga k'ekyabi mu ggombola y'e Kawanda mu disitulikiti y'e Ssembabule bakeeredde mu ntiisa abazigwa ab'ebijambiya bwe balumbye omusuubuzi ne bamutemaatema. Omusasi waffe Omulangira Jime Ssekabiito yalina ebikira ku bino. Omusuubuzi Francis Bwanika yalumbiddwa ku ssaawa nga 11 ng'obudde bukya ku kikomera ky'ennyumba ye ng'afuluma okugenda ku dduuka lye abazigwa abadde batambulira ku pikipiki ne bamutemaatema. Okusinziira ku batuuze newankubadde Bwanika atemeddwa ejjambiya ez'amaanyi 2 ku mutwe n'ebitundu ebirala asobodde okuba enduulu abazigu ne badduka ewaawo pikipiki kwe babadde batambulira tetegerekese namba era ono agudde wansi abadduukirize bamusanze ng'avaamu omusaayi mungi ne bamuddusa mu ddwaliro ery'e Villa Maria mu kiseera kino gy'ali mu kupookizaana ebisago. Abamu ku batuuze boogedde ku bibaddewo. Seremba Charles Bwanika mutabani wange tufunye ezizibu zibadde ziwera sawa kumi n'emu ne bajja ne bangolokosa nti mutabani wabamu bamutemi. Kitalo nnyo okubeera nti abantu bagenda batemula abantu engeri eyo ate era netuvumirira abantu abakola ebikolwa ng'ebyo. Nyaimani Shimwedani, mu butuufu tusaba ab'ebyokwerinda batuyambe kuba n'ab'ebijambi abatandise okutematema ku bantu abakunganya obusente bwabwe. Mu butuufu embeera sinungi ku bw'ekintu ekyo era tukivumirira nnyo abantu abali kujja ne batematema abantu. Tukuba enduulu batutasenga ebizindaalo tebikkiriza abantu baliraanwa baffe kuwulira bannanga ab'ebyokwerinda mutuyambe ku ebyo ebizindaalo. Osi atwala polisi ekyabi wale ni Rukundo akakasiza etemu lino n'ategeeza nga polisi bwe bakanye n'ogwayo ogw'okunoonyereza. Nze Jimesika Bitukula CBS wano e Mawogola.
Musaza Buddu omukazi eyeetikka enguguuze omwali ebintu eby'omunyumba byonna n'abaana be abana n'abikuba mu mulyango ogwa yafeesi eyakulira abakozi e Masaka n'agaana okuvaawo okutuusa nga bamusasudde ensimbi ezaakasimo ka bba olufunye ensimbi zino n'adduka ku baana n'abulawo. Omusasi waffe Tomusange Kayinja kalukuviire ku ntono. Gladys Nakachwa w'emyaka 5 egy'obukulu wawulirira bino nga yeekwese ku bamulekwa abaana ba bba era abaana be bazaala oluvannyuma lw'abavunaanyizibwa ku kusasula akasiimo ku disitulikiti y'e Masaka okumusasula ensimbi obukadde 5,222 kwezi obukadde 8 z'alina okufuna ez'akasiimo ka bba. Omugenzi Kigundu Kyalisi ng'ono yakolera gavumenti ng'omusawo mu disitulikiti y'e Masaka okumala emyaka egisoba mu 30 kyokka nga na buli kati enfa ye temanyiddwa yabula bubuzi mu mwaka gw'2012. Okuva olwo omukazi ono Nakachwa Gladys yatandika okugoba ku byakasiimo ka bba n'atuuka n'okugobwa ku mizigo kwe yali apangisa ebwala mu kibuga Masaka. Olwo mu mwezi gw'okusatu omwaka guno kwe kwetikka engugu yonna omwali n'ebitanda n'abaana b'abana n'abikuba mu mulyango gwennyini oguyingira mu kizimba okuli ofiisi ya kaawo owa Masaka ku ssaza. Era ku olwo abakozi bonna tebaakola nga yamala ennaku ssatu ng'asulaawo okutuusa lwe bamwetikka n'ebintu bye n'abaana ne babatwala ne babasumulula mu kibangirizi ekya Liberation Square mu kibuga Masaka. Wano nno nabo baasulawo ennaku ssatu okutuusa omuzira Kisaaja Tibitaminsi bwe yabatwala ewuwe n'ababudamya era nga yabadde abaliisa. Kigambibwa nti omwezi oguwedde nga 2 Gladys Nakachwa yasasulwa ensimbi obukadde 5,222 n'asigala ng'abanji obukadde 3 era olwazifunye abaana be teyababuliddeko olwo n'atandika okuzisaasaanya mbu n'okwejalabya n'agulako n'essimu eya seereza yakakadde kalamba ng'omu ku batabani be omukulu Katumba Emmanuel w'emyaka 34 egy'obukulu bw'ategeeza CBS. Maama yajja yakasiimo sente twagenda okulaba nga enneeyisa ye ekyusa abaali bafumbira ku nku maama atandise okufumbira ku manda maama atandise okushopinga ebintu ebyokwejalabya amasimu biki atandise kulya nkoko tumubuuza maama akasente kajja maama agamba sente tazirabangako mpaka lwetwekubira omulanga ku district netutuula netutuuza netuyita ne batugamba akasente kajja ate maama teyaswala bwe twali mu ofiisi ya probation sente nazeegaana ate na maana azikkiriza nti bana sente naziraba kyokka mu wiiki 2 nga yakalyako obukadde 2 tuli mu lokodi abaana tulaba tubonaabona naye nga ye ali ku sente ali mukumeketa ne muganda waffe omuwala lwaki tetufuna okuyambibwa twakuŋŋaananga famire nga tuzze okubanja akasimo ka kitaffe yabula bubuzi. CBS esobodde okwogerako ne Nakachwa Gladys ku ssimu n'ategeeza nti abaana yabadduseeko nga baagala kumutta olw'ensimbi n'agamba nti yamaze n'okubaggulako omusango ku poliisi ku kitebe ekikulu e Masaka. Agambye nti ensimbi agenda kusasulako abamubanja n'okugulako wanaabeera olwo obusigaddewo abugabanyizeeko abaana. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Nga tukyali mu ssaza Buddu meeya wa tawuni kansa ekyamuliibwa mu disitulikiti y'e Kalungu Godfrey Sagala awanjagidde abatuuze mu kitundu kino abatandise dda okunyoomoola ebiragiro ebyateekeddwawo okwetangira ekirwadde lumiimamawuggwe n'agamba nti bandiviirako ensi eno okuddayo ku muggalo. Meeya Sagala Godfrey agamba nti okuva omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa lwe yaddiriza ku bukwakulizo bw'omuggalo abamu ku batuuze ekyamuliibwa bafubye okugondera amateeka kyokka tabalala naddala abagoba ba boda boda bo batandise okuzimula ebiragiro ekiyinza okuleetawo embeera enzibu. Pulezidenti yaguddewo wabula yakendeezezza ku bimu ku muggalo guno n'olwekyo njagala basaba aba naddala baana aba boda boda kutugume oba kitukose tutwale omuntu omu ng'omukulembeze w'eggwanga bwe yatugambye tuleme kutwewala ebintu byonna ebiyinza otuzza ku muggalo bannanga omuggalo si mulungi beegayiridde mugume ekibanyiga kyonna mukigumire tusobole okulaba nga tukola ebyo ebituteekeddwa okukola tuviire ddala ku muggalo n'olwekyo bwe tutaakola ebyo tugenda tuyinza okuddayo ate ne tuddamu ne tukosebwa mu mbeera gye tubaddemu njagala kubasaba tugondere amateeka tulabe nga omukulembeze atujja ku muggalo.
Abakulembeze b'abavubuka mu district y'Ebukomansimbi batabukidde abakozi ba gavumenti nga bagamba nti bateekawo obukwakulizo bungi nnyo ku ssente z'emyoga ne batuuka n'okulemesa abalina okuzifuna olwo ne zigenda mu bibiina byabwe. Bano nga bakulembeddwamu Jjuuko Ronald nnyini ntebe w'abavubuka mu ggombolola y'e Butenga basinzidde mu kutongoza SACCO y'abavubuka egenda okuyitibwamu okufuna ensimbi z'emyoga ku kitebe ky'eggombolola y'e Butenga ne bagamba nti abamu bagibwako ssente okuva mu bakozi ba gavumenti ekintu ekireetedde abamu ku bavubuka okuggwamu amaanyi ku by'okufuna ensimbi ezo. Bano bategeezezza nti ssente zaabwe ng'abavubuka ez'emyoga zaali zaatuuka dda ku akawunti zaabwe naye abakozi ba gavumenti abavunaanyizibwa ku ssente ezo baziteekako envumbo obutabakkiriza kuziggyayo. Twebaza gavumenti enteekateeka eno gye tukoledde naye tebibadde birungi kubanga obadde obukwakulizo bungi nnyo zibadde bingi nnyo naye twebaza nti basobola okutusomesa tusobola okutuuka ku buwanguzi bwa leero era abavubuka bafagana okwewola n'okutereka. Tulabye nti Bukomansimbi South wamu ne Bukomansimbi District yonna yonna abavubuka bayikulaakulanya ate tweteekemu enkola ennungi ey'okuyiga okutereka ate n'okwewola tusobole okwekulaakulanya. Okusomoza kwetusanze nti ebisomozo wabaddewo amateeka mangi nnyo gadde gateereddwawo abakozi ba gavumenti n'obukwakulizo obadde bungi nnyo naye tusobodde okugumiikiriza era ng'omuntu ayagala enkulaakulana tugumiikiriza naye nga byo tebibadde byangu kino kibadde bingi nnyo bakusaba kino bakusaba kiri ssente baagala ssente. Wabula akulira okukulaakulanya abantu mu ggombolola y'e Butenga CDO Bulonga Akireewo awolereza banne nti bano baateeka obukwakulizo ku nsimbi zino okusobola okuteekateeka obulungi abagenda okuzifuna baleme kuzikwata bubi. Kuba ebintu bya gavumenti biyita mu mitendera so si byakola ki si byakubuukira. Kati bwe tumala okulonda obukulembeze obugenda okutwala pulogulaamu mu maaso nga tuteekateeka abantu kubanga tuba tulina obateekateeka lwa nsonga emu oba bbiri nti ekisooka omuntu bw'omuwa ssente nga tamanyi kyazikozesa azidiibuuda nnyo naye omuntu bw'aba amanyi ekyozikozesa azikwata bulungi nekimuyamba okukola ky'okozesa ssente z'obulungi ekyo kijyayo bulungi olugero lw'abaganda oluga nti omugo guba gwa natema so sinnalonda. Kati omuntu bw'omuwa ssente mweyembeera kimuleetera okumanya nti ebintu bitambula kye nninawo bannyongeddeko buki bwongezi. Musaza Sese abakulembeze b'abavubuka mu bizinga by'e Sese basabye abavubuka bannaabwe babeegatteko mu nteekateeka ey'okukuuma obutonde bw'ensi n'okuzzaawo obwo obwayonooneka. Obutonde bw'ensi mu bizinga by'e Sese buzze bwonoonebwa abantu abatema emiti ne basimbawo ebinazi ssaako n'okusalamu embaawo nga kaakano ebibira ebisinga obungi byasikizibwa omuceere wamu n'essamba z'ebinazi. Ntege Nicholas akulira abavubuka mu ggombolola ya Ssaabagabo Kyamuswa asabye abavubuka mu bizinga bayambeko okutuukiriza ekigendererwa kino nga mwe banaayita okukuuma n'okulwanirira ekitiibwa kya Buganda. Ffe nnyini abantu tubumazeewo tubuvayoleetinze naye ate kyannaku okuba nti ate tetufuddeeyo kugezaako okulaba nti tutusimba emiti. Kubiriza abavubuka bonna okuvaayo tulwanirira obutonde bw'ensi kuba tetumanyi maaso ki kigenda kuddirira. Abakwatibwako tebakoze kimala ku sensitizing abantu ku lw'ensonga eyo nkubiriza buli muvubuka gy'oli fuba okulaba nti at least buli mwezi osimbayo omuti kwongere okulwanirira Nnamulondo kwongere okulwanirira ekitiibwa kya Buganda osobola okukuumira Buganda ng'ekyali waggulu ate n'okugizza ku ntikko. Akulira abavubuka ba Buganda mu ggombolola ya Mutuba ebiri Kalangala Julian Muwonge asabye abavubuka ba Buganda mu ggombolola eno basimbe emiti kubanga kizuuliddwa nti emiti gitemeddwa nnyo mu kitundu ekyo ekiyinza n'okuviirako kibuyaga okweyongera. Tusobodde okusimba emiti asatu nga tuli wamu n'omutongole n'abavubuka ba Buganda Youth Council nga twegattiddwako n'abatuuze ab'oku kyalo era twongeddeko okutereeza n'okuzimba obutandaalo n'okuyoola kasasiro. Nkubiriza bannayuganda mwenna okukuuma emiti kubanga gina omugaso munene nnyo eri ensi yaffe. Emiti egyo givaako emmere, emiti givaako eddagala, emiti givaamu enku ate naddala ngaffe abali esese okutangira ku mpewo ezisobola okukosa amayumba gaffe. Olaba ewatemeddwa omuti simbawo omuti. Yakulira bulungi bwansi mu ggombolola ya Mumyuka Bujumba Kamulege ya Godfrey asabye erose ziri mu ggombolola ya Mumyuka Bujumba ziweye ensimbi ze bafuna ku byalo ebitundu abiri mu ebitaano ku buli kikumi mu kuyambako okugogola enzizi bafuna amazzi amayonjo.
twagogola oluzzi oluli mu ggombolola yaffe naddala olweno ebuligo jumba buyoga genda ne tukola olwa munuza wansi eno gye tujja amazzi lwakuba nti obuzibu bwe twafunamu lubulamukko ku bazimbi balutereeze bulungi kubanga epayipu zino ebbiri zibadde nga tezireeta bulungi mazzi kati nga kyubadde tutusaba LCA Bujumba 25% ejja bali tuyambye ne batuzimbira oluzzi lwa foro ne lutereera. Musaza Butambala amyuka omubaka wa gavumenti owe Butambala Salongo Kalema Fred Paxi alabudde abatuuze mu disitulikiti ye Butambala bejjemu enkola ey'okusirikira abamenyi b'amateeka. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebikirawo. RDC Salongo Kalema Fred Paxi agambye nti ebyalo by'e Butambala bikyalimu ababbi b'ebisolo bangi n'abamenya amayumba nti era abatuuze babamanyi bulungi. Kyokka olumu abatuuze basirikira abantu abo olwababbi ne beeyongera okutigomya ebitundu. Kino kiddiridde poliisi y'e Bulo okukwata agambibwa okuba omubbi ow'olulango abadde asusse okutigomya ebyalo by'eggombolola y'e Bulo nga poliisi emukuttaawo nga busaasaana ku 10:00 nga badde apakidde embuzi gy'abadde yasaze mu kutiya nga badde agenda kulinnya takisi agende e Kampala. Omuvubuka akwatiddwa wa myaka 23 asoose kutegeeza poliisi nti ye musi Isaac ow'engeri balya mu ggomba ate oluvuddemu n'agamba nti ye Mande ate n'addamu n'akyusa n'agamba nti ekituufu ye Sekate Vincent amanyiddwa ennyo nga Mande ow'okukyala obule mu ggombolola y'e Bulo nti era kitaawe ye Kabutu ow'e Bule. Nakkiriza nti kituufu amaze ebbanga nga abba ebisolo ng'ennyama agitwalira abakinjaje b'ekitemu nsanja okumpi ne Kampala. Kyokka embeera y'omuggalo yamuwaliriza okudda mu bubbi. RDC Salongo Kalema Fred Paxi asabye abatuuze tibettanire nnyo enkola ey'okulonkoma abamenyi b'amateeka mu kyama basobole okukwatibwa. Era atubulidde nti bw'akwata embuzi agifumita ekiso n'efa nga tanagibaaga n'agiteeka mu kadeeya n'ayolekera Kampala ng'akozesa takisi. Gwe bw'oba ositula emigugu gyo olowooza nti ayinamu matooke oba muwogo n'ebirala. So omubbi ono agenda kutwongerayo kinene nnyo okumalawo obubbi bw'ebisolo mu kitundu kino kubanga abantu baffe badde babonaabona ng'ebisolo byabwe bibbibwa ku nkya n'eggulo. Twagala okwongera okusaba public okwongera okutuwa amawulire bwegati. Akulira poliisi y'e Bulo afande Badru Mulawa ategeeza CBS nti omuvubuka oyo Sekate Vincent Mande baamukwatako mwezi gw'okubiri omwaka guno nga abbye embuzi nnya. Kyokka ku olwo yeemulula ku basirikale ba poliisi n'adduka n'awera nti poliisi egenda kufefeta ababbi bonna mu kitundu eky'e Bulo ebakwate. Ku lwa CBS nze Patrick Serugo. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.